Jennifer Fulufiga, amanya bampita kojo mugezi njagala owulirize ODN sina chindi ojiwereze kone mukama wo Museveni. Ni musajja mukuru sagala olye mazi. Sagala olye mazi sagala otobanenga ali amazi. Omanyi mugane muzo obwenku mwe mubule byo kulya nga muta niko kwenyampya nyampiro mukanga muzimbe muto nga mulo zanti mukose. Obulira musajja go sagala ovule jovu. Obulira mukuru. Kojo musiru kino nchikugamba. Sina yogera kulinyala ya mwana n'abana zebo yogera ko sibamanyi. Message ojiuliza bulungi batojiuliza no mwana gwonsi wako simumanyi ne nyere silimanyi ne mu audio je nkuoza temba demu nyeri ya muntu ne oli wano vevenga otulisa kabole otevunye binyonye bya kumenka mboko jo mugezi koma nnyo kolingo otulibo amata gama ndi ko jo musiru bwemba nkwa de respect nataje oyagala nkukole ntia oyagala mateka obusoro male kunne bakakoma nyiti no oli musajja koma nina kata vujana ngano busoro bakakogga bonna bwasanyalala mumugane mumbu ne mudde ne mumba tune mumbu ne mu utala mwamenkera dala bobo rwani yanyo na Uganda lache koma mu Uganda koma nyoko wana no bulala bwachita omuli eri mwagala kubutunda mwagala kwelya buli oli enjala ekuluma oli kufulufiga tonbe jagulira konze bibajjagale mukka gomwe kubira oli musajja mukuru byompeza sibitegera golachi wesiba muni box ya ngo mpeza kasasiro buda chiko mpeleza matako, mpeleza gavunzo, mpeleza vicho, mpeleza nkole ntia. Nse wanyola inga nkuweleza achi. Ngezesa kwa kwa gana yivurunji otegero, ganyo kutegero, ya gala nkole ntia. Kasa jakakulu kwebo za magezi, weno judebio ya wenebe nkwa wabiku vikutu ya nyewe, nabe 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 yeru. Nemvezu kuli matako njeru. Katunula ngentu yoza matako kona kona kalingi nsalikaze nyuma. Ndeka musajja, ndeka. Fetu siwa kubusiness inga tuwe kolelila. Mgo uli kufuru figa hao, uli siwa mniboksi yango mpeleza matako, mpeleza obisolo, mpeleza. Mkole chi? Mkole entia? Mkole entia? Gasia. Kasa jaka kuru kwebo za magezi. Uwe nabu ulikatuli kwa ina kumbiri kwa kakola waiti. Na yu ganyo kwebo, muzandabu ugenda kufa. Muoza Museveni, Museveni, Museveni wano musoko kufa. Wano ukolotia. Hehe. Ndabo nza na muso kukufa silimu akumi wena kunju budowe deo. Wanonga chikawe chayi kwa bongo si chachi laba. Mpiso za chizachi guwako kati chasa chata laga. Nawe mpiso za silimu ndazo kusude dalu. Ala vizi muzumi ya muta imumbi. Muzumi ya ne muta alia. Kaneziba sule dalu. Kola buwa usiboyi buonde kamu nangu. Miaka jo ina jigenda kucheyo kwenjere no kukukola baka mazi. Baku wa soli yoyo mguyumbe njare kulumo liku furu figa kusemvako. Na yuko jana babio ya graba bale kenga baina ina batugumbula abantu babantu banyagulula abantu watemeka abantu emitwe. Muganda wafe Comrade Neto ugambye mbu yabadabba kasimu mu audio jompereza obo ugambye nti yabadde mubi. So Museveni yabye gwanga lyonna bana Uganda tebanna bana kera kumachaba mkwate nga ye bwakwata abaana baffe naye Fulufiga kino nkikubuulira. Muganda wa Feneto bwakera kumacha na akomaunga bamusaze saze oba na akomaunga bamukoze mucha Fulufiga tugenda kutandikira kugwe njagala ODN ojiongereyo oji Fulufiga muganda wa Feneto bwavayo nga alingango bono kansala we Kasanda go ba abductions omuchalo yo bamusude mu kitogo nga bamuse Fulufiga tugenda kutandikira kugwe lero Museveni lwagenda okakasa ndi tuli banyivu fe tugenda kuwagira Bobi Wine nga mtu kakanga mmala kutuvuma nga mtu kakabokasi tetujja kumuwagira tetumwagira Bobi Wine lwampaka era nze simuwagira simwagala gutali musango togenda kugula meme yange ngomala kunti satisa gomanya abantu benna kafirwa. Mama wange wali kitange wali jangu nsite na katolu wawo. Nungiro obutwa kali ya mazini ni kawo mpuguma kali ngetu yoza matako. Mugane mugweye ne muta ne mumpa kutuwa weno linga kawo mpoke nyuma. Ne mumanyira manyira abantu. Olinga kawanga kawo matako. Nkole ntia mboja kunzi tambu chipia. Omanya baka bingamba gomara bingamba buli unaku. Nze mpita mchibuga buli unaku ngate nyamba deti sati ya Museveni. Omaya abantu ebanga eba bingambide. Todda muna kumanyira. Nze simanje bakwatira abana sinze na bakwata simanye abana bebakwata simanye na nsonga kye bakwasa. Nze ngamba kintu kitono nnyonyonyo ne ngamba kojja n'omuntu abadabba bana mukwata ne mugamba anti nawe Museveni amukute. Lwaki temwogera ku bantu bebakubanga? Lwaki temwogera ku bantu? Mube mba mmaje bakwata mbajine abene bayambule engoye. Nze na bakwata.
Mpita wa security nkola mu security. Ogena no vevenga no tulika kabole no tulise binyonyo we nawe nana otani ko kunovoka matako. Noloza ndi muntu mukuru. Ne tukuwa ekitiba nti ogena nawe ngo muntu mukuru. Chova asagala ku blocking akoba oli mukwano kwange. Natogena no itawo no otama. Nofuka problem no otama. Ompereza matako nkole nti ompereza obusoro bwa basajja nkole nti. Muna muino busoro bubalinge embalabe mwagongo baladda. Omuzira gwaba kuba obusoro ne butoniwa ne musanyala no mano mwezi mabata kuteka soroka mukazi na ummanyira. Omala mwaka tomani na musajja bwayima. Winter ya kuyita amuna ummanyira. Mwe baladde basiri mwe muina mwe mulimo winter. Bakukebera soro okudda wano. Lwaki okomanga na tumana nti olwana nnyo. Ozo mpita bali babajje be mutisa tisa be mwagalo be munya matako. Nze bampunya matako. Man. Tota kulo utalo utagale. Muli mba mba tutu mwenenja lewa numa muli ya wane ya mazi. Wanaweza lumbuye mesa jinga ya vumye bobi wani mwini boxi yangu. Mbye mba weleza, mbye masa kwa baweleza. Nze Jennifer nkugambi, ugenda kuvuma kubanga kwe kabaka wokuvuma. Ateto lowoza nti okuvuma na kakula vale ero. Okuvuma nkumanyi dadada nga tuchari mbululu wa university jukira da nkuvuma. Uchitegele wafumanga odoro wa wano. Kichisiki pia jendi. Ni hiki nunchi kugambie Jennifer. Omanjiba antumwe. Bututabele siri ya sina mwe muja kuroza. Antituza nyabu zanyi. Jennifer yomana go gambie. Nti yabada baka simu. Bwe watu wano waveve nga wano mbo. Simanya sega wayalia baka simu. Nibamu salo ulimi. Uchitegele. Yeah? Mbo sega wayalia baka simu. Nibamu salo ulimi. Jennifer tutaandika na awe. Gwe dao gambe mbuno mbuchi mbusimanya tuwe kubia ya kaa tukola chi oyo mwana veyo nga mamu koze chi omanye bibinyalu andabia mbo bimanyo kukola chi ebisaje ebitategera obabi inabibuongo bwachikachi nibakuata imagine nwao omuntu gwa ya sikera kumachana usindi kwa mwana nora bango mwana omuntu bamukute bamusazemo olumi nora banga icho chikusanyusa niye nkugambye ono mwana veyo neto aveyo nga bwogambye nti no mubi wakasimu Jennifer tugenda kutandika nawe bino bebagamba bino Bobi Wine byavayo nabagamba we are not violent we are not violent we cannot be violent we can never restrain our violence nga mumutteka ko violence kino nze nkikupromise nze sagalo mpe kitibwa gende kitibwa okiwe mu 7 sagalo mpe kitibwa gende okiwoyo simanya ekyo kigundi cha mwecho ki doctor cha mwecho cha ministry cha health ekyo ebyantu abategera ne mujja ne biwani musimanya mukumulete empiso za simanya mulete empiso za vaccination ebiwani amumutegera lulimi lwavuma njja kuvuma gwe ne mukazi wa kwenyinyale njja kuvuma bikoro byokoze mbiyogere fetu sidiki devintu bingi wana akwata ngobu senyo bujude siri muno tulisa amanya no bisiga siga mukazi ono ogenda ngwende kuzokwata kwata obwana okwata kwata bakazi temwava kononga musa abantu nga muli babbe temwatanga wana abantu oza wensiri kandi musiru abantu bosi bosa biza bosi bo yenja musiba nyarwanda enedara ndinewa siba manyi nkumanyi ko bwino nkumanyi ko tatasaga la kuvuma nkuwe kitiwa ulira ebewe itako jyo mugezi nga uliko jyo musiru nyambo ndeke saga lo mpungire ko mputali yeko umanyi musala kugane gubo cha mundi nyeyo enkuba ne bakuba nyonyonyo ne musanya lo bwongo busoro bona bwa bakonzi badda mutemu kyaso bana ko bakakuba kazi bamu mwasala ho kuba siga silimu kuba yubula buyubuzi bwe nkuwa kitibu andeka manyi byokoze manyi abantu be wakatta manyi je bakuzala manyi je bazika na malalo gachita manyi we gali tobanga kona muganda gwe musajja gwe kojo musiru ntutalira ko mbuko jo mugezi bwe nsiri kompyuta musiru bwe nkuwa kitibu andi musiru jango nsare sare wakali anyuka nyuma lwaki olinda okutandika nga amazimu tanumba kati bombo klati